basabye paati kabondo omutyamye olw'okukyalo kuno. Olukiiko luno oludde ku kyalo Kigalala nga bano abatuuze bekokoledde abaana baabwe abafuuse ekizibu ku kyalo, kigamba nti bamanyi okukubira abantu amasimu nga bategeeza nga baliko bye baagala okubaguzaa naddala embizzi, kyokka ne babateega mu bikajjo ne bakuba, olwo ne batwala ssente n'amasimu. Abatuuze bekokodde abaana baabwe abafuuse ekizibu era nga bulunzi addaze n'omwana we kubanga kye kiragiro ekyayisiddwa okuva mu bakulembeze. Bana abo abo baana bange nga bwe bali wano bati, ono wamayinaze gondera, ono wamayinaze ono mutabani wange. Ebizibu ebiri mu byalo muno tebiri kuva kuliya, biri kuva mu ife beene. Baana baife n'abazaye ni ife beene. Ni bani? Ati baana bagundi aye nga toli kubategeera nani. Olwinsi baakosa omuyungwe yaida yoli aye nga toidi nani amulese toidi avuirirega wamukoba oti muna nkutandikire kuwa. Yiro ati wotusa ku kyalo kuno tobuuza kya person yero si wanu muti oliku ngaba kwibye nakwibye timuidi omusaada obundi baali bamukubira gano ogwa piki ge bamukubira gano ogwa piki twaba baswa kivu bakulembeze banange twana batogeire ku ekimala mu kikolo ekyalo luno abavubuka bagambye okutigomya ebyalo bano okuddwayo ne babalagira okudda mu maaso. Ssentebe w'omuluka Ittaka Ibolu Francisco Bazibu agamba nti abasuubuzi batera okujja mu kitundu kino olw'enneeyisa y'abaana bano. Naakutuusaawa omuntu okubaawo soli masikiini obeera ekyo ky'otunda omuntu aidde atya okwidde okuwa esente olw'okuba abaana abatono bakyaba okulu batu bali ku kyalo ekyo. Ate ssentebe w'ekyalo Kigalala Peter Baliddawa asabye abazadde obutanyiigira ku muntu yenna abayogedde ku baana baabwe kubanga bageza kuteeza kyalo. Abafere baana baife bano aye ndakwogera bitontono eri omwami mulala nakyogeraku nti buli bwemba kundimbe ndogere ku bafere nakwa banange banti tukole tiimu waaka esyeni nga bwekudaaza iwe n'oyo yotolaku gwe mudaaza. Abavubuka bano basabiddwa okwetonda eri abatuuze nga waliwo n'abo abayisiddwamu empi. Okuva n'essaawa gino nkivuiremu, okuva n'essaawa gino bosuire muganda wange ono baba wange nono baba wange kyakulu mwaziizi mwida ano mukobere abantu abo nobati muli bafere. Ssentebe w'eggombolola y'e Busedde mu disitulikiti ne Jinja atuyita bumusobya agamba nti kyannaku abaana okugyako abantu ssente ate ne babakuba. Okuba ku muntu n'okuba omusaada omulese malagamukuba kusente akoleki ekulule aye noyita. Olukiiko terusazeewo banga abaana bano oluvannyuma banaweebwa emikono gya poliisi bafunaanibwe.